Nkyageza ko bagamba nti tuli mu political situations ez'okubanga buli muntu asalawo ekyokola n'ekinamubeereramu n'ekinakyusa obulamu bwe n'ekinamutwala mu maaso. Katugende direct ku abaana ba People Power oba bannaffe ba People Power n'ekibiina kya NUP. Mu butuufu si basanyufu n'ekikolwa ekyakoleddwa omukulu amanyikiddwa nga Kassiano Wadri. Ate amanyi Kassiano Wadri, Kassiano Wadri ono ye MP wa Arua Municipality eyaddira mu bigere bya mwana mulenzi omugenzi eyadda mu bigere by'omugenzi Habiriga. Kassiano Wadri ono mubujjukira bulungi nnyo mu kulonda okwaliyo okwali mu Arua okulonda okwo okwaviirako Bobi Wine okufuuka ow'amaanyi ennyo n'okufuuka omutawaana. Kassiano Wadri ono bintu by'ensi bizibu. Osanga singa teyali Bobi Wine kuwagira Kassiano Wadri. Usanga singa Kassiano si MP, believe me or not. Okulonda okwo okwali okwavaawo mpitewo okwali okw'omutawaana ennyo mu Arua wano okwatuka n'okufiiramu driver wa Bobi Wine amanyikiddwa nga Yassin Kawuma, okwaviiramu okukwatibwa kwa Bobi Wine n'akubwa kibooko n'asibwa n'okusibwa, okwaviiramu okukwatibwa kwa mwana mulenzi empi zaake. Okufiira okwalimu obujagalo bungi nnyo, bangi baafuniramu obuvune bangi nnyo nnyo nga bw'okiwulira, abantu abasukka mu 50 baafuna obuvune, bangi baakwatibwa ku kujja kwa MP ono amanyikiddwa nga Kassiano Wadri. Kassiano Wadri ono yali alina kujira bannaffe aba FDC ne batamusapootinga bulungi, era bw'atyo ogenda okumaliriza nga Bobi Wine amweyimiridde n'agamba waye mukulu kankulete mu paalamenti, era ogenda okumaliriza ng'amuleese ssebo. Amuleese okulonda kuno kwali kwa Kasammeeme wakati wa Kassiano ne Tipelu owa NRM. Naye munange bitu byewuunyisa, era bannabyabufuzi si bangu era bazibu. Ono munange bwe yatuse okusalawo kibiina kimu agenda ensi yabadde erooza maybe asobola okweyunga ku kibiina kya NUP ekya Bobi Wine, naye munange yagenze mu kibiina kya anti ekya Mugisha Muntu. Olaba ebintu ebiri ebitali byangu, yagenze mu kibiina kya Mugisha Muntu. Okusalawo Kassiano Wadri agamba nti yatayinza kujoininga, yatayinza butajoininga munne bwe baakula bonna mu biseera byo by'ekivubuka baali b'amaanyi ng'ensi batya Kassiano Wadri ni mwana mulenzi Mugisha Muntu. At the same time agamba nti abadde musaale nnyo mu kuteekawo kw'ekibiina kino ekya Mugisha Muntu, kati ng'agamba nti tayinza kutabeera registered member mu kibiina kino. Simanyi nsi munaye bwe betambula naye bwe bityo bitwe biri. So ono yayabulidde bannaffe aba People Power n'aba NUP n'abavaamu bwatyo, finally n'agenda n'ayingira ekibiina kya Mugisha Muntu. Can you just imagine nti yavudde mu banne abaamuleeta. Bw'otunuulira obulungi okulonda kwa Arua kuno, bane kwali kwa tabu nnyo, kwali kuzibu nnyo nnyo nga bw'okiwulira. Okulonda kuno kwali kuzibu, omujjukira nti mwalimu n'emboozi z'okkuba emmotoka ya pulezidenti amayinja ez'emboozi mwaziwulira ezaviirako abantu, naddala muntu yasinze okuluma abantu yali Yassin Kawuma, driver Bobi Wine. Kati abantu bagamba nti can you just imagine okulonda kwafiiramu n'omuntu waffe ne n'otuvaamu bw'otyo. So aba People Power si basanyufu n'enkola Kassiano Wadri gye yakozeemu ebintu okubanga yababudde kusaba ettembayo ate nga baayiwa omusaayi ku lulwe n'okujja ku empalamenti. So ensi bwe tubetambula ne politics watu bwagenda, akaseera kano ke tubaddemu kino ekibiina kya Mugisha Muntu ekya anti kisobodde okubanga kireeta abantu bangi omuli bagira ti Kaluhanga, Mwiru, abo bonna nabo Bobi Wine yabaleeta. Kwegamba bintu ebyewuunyisa, Mwiru maanyi ga Bobi, Jirani Kaluhanga abadde mukwano gwa Bobi, Kassiano Wadri maanyi ga Bobi. Kwegamba n'abalala bagenzi bajoininga ekibiina kino, kandi weebuuza wano bali bayingidde ekibiina munna bwe kyakoze ate tebasobodde kubanga bamujoininga. So amatu n'amaaso mugaggule musobole okubanga mulaba abantu be mulonda n'abantu be mwesiga naddala mu abalonzi. So mujja kuba mwetegereza nnyo ekintu kino kye kigenda, beera ng'oli mu buufu ng'otunula olaba oddaddala wammwe y'ani, kubanga politics ajjudde obulyake obulyake obuli bw'enguzi n'obutaba bwenkanya. You know, people are not loyal at all in politics. People are not faithful. Okitegeera omuntu abeera leero wuwo enkya nayawukana naawe. No one could believe nti Mwiru asobola okuvaamu Bobi Wine. No one could believe nti Kassiano Wadri asobola okuvaamu n'akola ki n'agenda. And that's politics. Nze wa Emmanuel.